mwabara kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle nze Ssegawa Murashid bwo musajja wa president yule kakuta Museveni omulala afudde nkya lunaku olwaleero tamale mirundi yazikiddwa olunaku olwejjo ate olwaleero tukeredde mawulire gannaku olw'ensonga nti eyaliko ssaabawolereza wa gavumenti Professor Chiddu Makubuya anaye kati zembuyaga ezikaze engoye ononono yaliko mu parliament ngakiikirira abantu beeyo katika mu south district ye Luwero ate era yomu we yabeerera ssaabawolereza wa gavumenti wakati wa mwaka 2005 ne 2011 ononono yazaalibwa eyo mu mwaka ogwaluku murenda anamwenda enaku z'omwezi asatu July yes omwezi ogw'omusanvu kitalo nnyo kitalo ddala kati Dr. Ssaalongo Livingstone Kiganda kale katumite Pastor Kiganda era ng'ono asumba ekkanisa ya Christianity Focus Center au Emengo mu Kisenyi mu Kiganda zone munnango ono amusanyufu ebyensusu oluvannyuma lw'okuweza emyaka nkaaga kati ku birthday y'emyaka nkaaga ono basobodde okubeera nga bamutonera emmotoka ekika kya V8 Land Cruiser Model 2022 oba 2020 abamu muvuga 2013 nene mulinya abantu ku mutoka tono bamuwadde a 2020 okiraba mu mbeera bwetyo eno yabadde surprise era nga yatekeddwa bakadde b'ekkanisa wamu ne mukyala we Cindy basumba bangi nnyo abasobodde okubeera nga babeerayo era ono yagasse wamu n'okujaguza emyaka 38 gye yaakamala mu bulokole kale ebyo bye bya Pastor Livingstone Kiganda mu mbeera yemu waliwo abantu babiri banonono babadde beegumbulidde omuze ogw'okufera abantu abaagala okugenda ku kyeyo kuba neno kuliko Andrew Ssekimuli Kosane Jacqueline Mblaitai bano banoonyezebwa era nga kigambibwa nti babadde bakafera akawumbi kalamba ku bantu 50 basuubiza nti bagenda kufunira emirimu mu ggwanga erya Israeli bano babagamba buli omu aleete obukadde 22 era ne babagamba emirimu gyerugenda okubeera nga tubafunira buli muntu omwezi ajja asobola okulaba nga kukumba obukadde 20 kale byabadde bikyali bityo bano ne bakwatamu obwabwe ne bateekako kakukola tondeka nyuma era baneeno babadde bafera abantu baneeno nga bayita mu kampani ya Akia Guest Tours Limited we Rubaga okulira ne Kerezia so bananga abantu mwegendereze bukadde 20 si sente ntono bw'obanga ozifuna ku musala ziba sente mpitirivu nnyo naye babagabe bateekemu 22 okusobola okufuna 20 kati yabo basobodde okubeera nga babayita kulitalaba bakazi battu ne basajja battu banene 50 omulimu mye babasuubiza byoya byanswa era teri na kimu kibafunye era nga poliisi egamba ekyagenda ddala maaso n'omuyigo gw'ababiri baneeno basobole okulaba nga bakwatibwa era babavunaanibwe oba babavunaane emisango egyekuusa ku bufere omukyala Nakibuuka Aliet era ng'ono ebbanga ddene abadde awangaalira awo Bungereza mu kibuga London kati byafuluma ku mawulire nga muwala we Caroline Nassolo ono yasalawo n'agamba kanzire Uganda nsobole okwanjula omwami wange Vincent Ssempijja naye mu mbeera bwetyo maama yavaayo mawulire n'agamba nti okwanjula kuneeno kwa bicupuli tekuliyo era omwana oyo ajja kiraba
Nono, mama kono yagatako na gama, nti omwana ono ayagala kwanjula omusajja. Ate wako jawe, songa waneno, mubu wangu wa mkola, yenono, techikiriziwa. Omwana omuwala ayanjula bawe, eno kusaidi, ya kitaawe. Mumbera wetyo, mama bamuziiza okwetaba ku mukolo guneno gwe yali azzeeko nga agamba nti abaletedde ekiwandiiko kkooti yali afulumizza nga esazaamu emikolo gino. Kati bano basobodde okusinziira ku kkanisa eya Christ the King ne bagamba ebya maama bidde wali ku bbali ate tusobole okubeera nga tugattibwa mu bufumbo obutukuvu. Baneno nono baagattiddwa newankubadde nti era maama yabadaze okusobola okulaba nga banabakwasa ekiwandiiko balabo basobola okuyimiriza enteekateeka z'omukolo guno. Kuba yabadde agamba nti ne taata be baleese tebaliiyo babicupuli era omukolo teguliimu mukisa yadde n'akamu. Poliisi yasobodde okubeera nga emulabuukirira era ono neemukwata okakkananga bali omukolo gwabwe bagumaliriza. Nawe oyinza okwebuuza. Mwana omuwala yeesize eki? Tannayogera nsonga yonna nambulukufu. Kulwaki ensonga zitambula bwe zityo? Ensonga gye yasembayo okwogerako yagamba kimu nti maama we teyasoma era bino bino bimususseeko entegeera ye oba bimususse entegeera ye. Naye ye maama akyakulima agamba kale mwana gwe ne buli baddi ebyo ekisasuliro ojja bonaabona n'ebirala. Mu mbeera y'emu Sheebah Karungi ono bangi nnyo babadde bawulira amawulire mu luvuvumu nti yandibanga ali lubuto. Naye kenyini abadde akyeyogerera ng'agamba nze siina lubuto. Kuno omulundi kimaze okukakasibwa mu katambi k'olaba awo. Era kano akatambi kalaga nti ono yabadde mukago yakukola bakaddugavu era nga kakwatiddwa mu kivulu kiyabaddeko mu ggwanga erye Rwanda ekyabadde awo ku Camp Kigali era nga kibadde kyatumiddwa the Keza Camp Out Experience. Ono bamukyaza ku radio bangi nnyo kye basinga okunootingamu ensonga ye gye yayogera ku Spice Diner ku nsonga ya Bato. Naye ono yakoze performance nungi ennyo newankubadde nti kati mwe nabadde babuusabuusa nabadde balowooza nti nno byambu kye mmanyi mwerabiddeko era mwategeredde ddala nti kati Sheebah Karungi maama kali munda. Nze Sigamulisha.